Mireme Clinic. Mireme Clinic eriyani. Doctor? Doctor Kasule. Polisi ya Mulago okukwata omusawo Nambogwe kigambibwa nti yeekobaana na Benachi Beti nga amusuubiza okusasula 10 nya singa amufulumiza eddagala okuva mu ddwaliro e Mulago. Engambye ndimufulumiza ndimuteera wagenda kuli nya boda. Bulijjo bimufulumiza. Polisi yazize ensawa Benachi yabadde asudde ne basanga mu giraavu zirukaaga bandeji ezisiba bamenyisa amagumba mukaaga ne cheke ya 2,500 ekireetedde abasirikale okutebereza nti eddagala lino lyandibanga libadde litwalibwa ku ddwaliro lya Mirembe mu Ndeeba kuba nnyini ddwaliro lino yali mukulu mu ddwaliro lya Paramedical School e Mulago. The what of that clinic is called the Jumba. The person. I know the person died is called the Jumba. He's the one who was the owner of that. Bagamba nti okumanya amazima okuva mbasatu bano kitutte ebbanga lya nnaku ssatu nga babuuliza kuba buli omu abadde yeegaana nga bw'atamanyi bikwata ku ddagala Abinacho lyabadde nalyo kyokka nga Abinacho alumiriza Nambogwe okulimuwa ne Nalukwago okumuwa amagezi ageegaana eddagala. Kino kiwaliza poliisi okuyita abakungu okuva mu ddwaliro e Mulago okuba Dakide Christine akulira Nambogwe ne Kenneth Wafula. Wafula nenyiza nnyo abasawo abadde batwala eddagala okuva mu ddwaliro n'abasaba okuba n'ekisa. Atwala poliisi e Mulago Okero Richard ategeeza Bukedde TV nti ebikwekweto byakugenda mu maaso okulaba ng'obubbi bw'eddagala bukendeera mu ddwaliro. Naye nga bonna tugenda baggulako emisango egy'obubbi nono Nalukwago abadde atataganya okubuuliriza kwaffe. Tugenda muggulako omusango gwa conspiracy. Nambogwe, Abinacho ne Nalukwago Juliet bakugulwako omusango gw'obubbi n'okubuzaabuza poliisi. Sulaiman Mutebi, yakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.